Abantu bavumiridde ekya gavumenti okuteeka omusolo gwa VAT ogw'ebitundu 18 ku buli 10 ku mazzi agakozesebwa awaka nga bagamba nti gakozesebwa buli muntu nga kino kyandibadde tekyetaagisa kubanga bino bye bimu ku bintu gavumenti byandibadde ewera abantu ku bwereere. Kubanga ojja kusaana ekirima kiri ku nnusu nga 8 oba 9 kati nze omukimi w'amazzi ow'ekidomola ekimu kadongo kamu gwe bakinguza nnusu 3 nange ne mpalirizibwa ow'omu maka kimuguza nnusu 5 oba 6 Bannayuganda esegenda tutwalawo bannange. Kuba amazzi ne gatuyamba okubeerawo, kuba emirimu gyonna tegitambula nga tewali mazzi. Tebasobola kulatulula ky'amazzi nnusu 5 ate kati n'ebyo eby'emisolo bye bataddewo. Bitunyigiriza nnyo, tubadde tusaba batukendeerezeemu oba emisolo bagiggyewo. Kino kijjidde mu kiseera ng'ebitundu ebimu wakisa amazzi ga National Water basigazza mpiira kubagasikira era ng'omusasi waffe atuuse ku maka ag'enjawulo nga tegaliiko. Mpozzi oba oli awo nga siteeke ya minoota tunagituukako. Omusolo gwanditegedda ku minoota oba oli awo naye ganaga ebidomola waffe eno nga Town Council ekola butaputaapu mu byalo. Kino kireeseewo obweraliikirivu nti omujjuzo ku nzizi gye babadde bagakima gugenda kweyongera. Kati amazzi amayonjo mukulako omusolo nga gavati Bannayuganda tunabawo tutya. Bukedde TV eleeta laza amasundiro g'amafuta ag'enjawulo okufuna endowooza z'abakozi ne bannyinigo oluvannyuma lwa gavumenti okwongera ku dizero ne petroli nusu ataano ku buli liita. Tubiyisizza bulungi kubanga amafuta n'okwongeramu ataano ziba sente nnyingi. Abagoba b'ebidduka bya buyonjo bagamba nti bagenda kutandika kuzireka waka. Use mulo kama njire kwa wali waka ni tamu zebi kete. Urusi ndini ya taxi kubanga kia mafuta. So mafuta, it's a problem for us. Echo kuongeze nusu ebiri ku mafuta getala gaite kelosen. Abantu bagamba nti kigendere duwamu kunyigiriza muntu wa wansi. Na dara masusu gebi ya rujibako iso obutala muna kutadoba. Mbine kubuna abona. Ila shitume chakora. Tuna kusubwa katonda sasiri. Suru kulaba nga tunabeira u. Chakiate wagongezizi. Kutu wagongezizi. Barusaye basale ku mafuta tanga kwa satadwa ne jajja wange tituina masanyaze fetri ba masanyaze za mafuta gampisiza bubili okugalinyisa wali wabamu abayimulugunyiza anti bajeti esomba mulungereza ekibavirako obutagitegeera abatunde motoka enkadde nabo bimulugunyiza ku mitwala abiri ejibateredwa ko kuziwandisa tetuyambi kubanga bantu tubagula bulungi banga government yeso ketule na ye bajeti eno soke jitunule webadde. Aba mobile money bagamba nti ebitundu 10 ku buli 10 ebateereddwa kubigenda kukosa ba customer songa ne ba customer emitima gibale ku mitwe. Bana abantu bana aba bulijjo kubanga olwedde MTN eyongeza charges. Abantu ba bulijjo era ekigenda okukosa omuntu ajja na transacting abagenda kuba bamchajinga. Baba nyuma sigana n'abasibe mpira budget baganya okujogerako wadenga byongeddwako omusolo. Butambala basanyukidde eky'okusoluguudo lwabwe mu bajeti esomeddwa kyokka ne basaba gavumenti etuukiriza obweya mu bireme kukuma migambo nga baguze guba. Naye nyini muzeeyi n'agezaako nga bwe kisoboka n'abeera nga tukuli oluguudo lwa okuva empigi okutuuka ekayenge. Naye ne tuba nga tutambula mu nfufu ya buli nnaku. Ate abasomesa empigi basiimye eky'okubongeza kyokka ne bakukuluma nti era tezimala nga n'abayizi babasanyukiddeko. Mbadde nsuubira 20% kansibire nti financial year agenda okuddako government ejja kumalayo percentage. Abasomesa batusomesa naye ate ogenda okwesanga nga masomero agamu abasomesa beekyanga. Abalimi e Butambala baagala eddagala eritebuka by'ebitooke n'akawuka akali mmwanyi bijjibweko omusolo ate gavumenti eribasembereze. Babantu ku luguudo lw'e Katosi bagamba nti essuubi ly'okubakolera oluguudo ono lyabagwamu dda kubanga guno si gwe mulundi ogusoose okubasuubiza okulukola nga ne mu bajeti yaggwe lwalimu. Kuze bajajjaffe batugamba oluguudo bagenda luli ebana kati tugenda kukadibwa tebalimanga luguudo. Ku luguudo bajeti nga 10 tebalukola. Tusaba busabe gavumenti webeesazeewo nti bajeti eno balukole basookere ku lwaffe.